Webukere do nako olwalero nga basoga bonna besunga kugenda ku kitebe kyobwa kyabazinge bugembe mu njinja gimamaze bbanga nga tebakkirizibwa kuyingirayo abantu bonna batandise okujja mu ngeri ya musolesolo olw'okutya nti ne ku bunodi guno abakulira ebyokulinda bayinza okubalemesa okuyingira nga bwe guze guba. Wabula oluvannyuma Speaker wa Parliament Rebecca Litwala Kadaga akulembye n'olusigiro lwa bodaboda okutuuka ku kitebe bugembe alangira 10-11 abakulu bwa kyabazinge bonna ne bagoyo era n'abantu abalala ne batandika okujja e bugembe. Abalangira batukide mukulamula office senjauri kibasanze ngibide bisinga temuli nga nente bya kyabazinga mwatulanga kyadde wiru olubiri nayo yabibwa. Ente beyo kubiri yakozisanga ndire mu byalo yayibibwawo ebintu bina byona ebisinga bina kabyatwalibwa. Speaker Kadaga nibame babusuga lukiko bagenze mu kifo kya busuga lukiko era speaker mutyabule wanno mem nagula busuga lukiko mutongole yalizibwa mu hoteli yebuvuddeko abalangira mwebale kuiga kuesa mkolo kuno chitimu. Bakira bana bali munda mchisingu bate sisange gula basoga bali mkweja gana bayi mboli mbalo basoga kuzina mazina no kuise vivoro. Abalangira 10 kwa 11 abakulu bwa kyabazinga wa busoga babaddewo era ngomulangira bula mu kikola masiwa musiyeka yatalabiseyo ku mukolo guno mu kwogera kwe speaker Kadaga agambye ndi kimututte bugembe kusa kiragiro kya president Monkola era tekijja kuddamu kubawo asoga kutesiza mu nsiko nga balina ekitebe kyabwe. Era nsoga lwaki abasoga bajja okukyama ku nsiko ebyokukyama nga kodi mu YMCA Abasoga abogedde kono kede TV basimi Kadaga lokwa kulembera okubatole bugembe bamasi banga ya makumu kaganti bali nya ne president Yoweri Museveni okubakiriza okudda ku kitebe kyabwe. Tulikuwe baza president Museveni twebaza ne speaker alitwala Rebecca Kadaga olwoisano lyatayire mu basoga okubonanga basoga bayirizibwe byaibwe Rebecca Ivan, ya kusaki degule nukurabu kede TV.